Yesu Kristo lyebazibwe. Tugguse ne program emisingi tugijja mu Zabuli ya 11 sijjako wakubabuliranga kubanga bunaku wabaawo atwegaseeko ng'abuuza emisingi gyaki. Tugenda kuzimba nyumba, tugenda kukola tutya. Misingi gya bulamu bwaffe Bayibuli yayogera mu Zabuli ya 11 olunyiriri olwokusatu olwo nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola. Nga tugamba nti naawe awo wooli waliwo byolaba nga bwe byali si bwe biri, naye nga boogeraageranya bwe byali ne bwe biri bino bifu biri bye byali ebituufu, naye ng'abantu beeyunidde nnyo ebifu era nga bw'obagamba ebituufu bakugamba nti gwe oli mu bya old fashion. So wetuviire ne tugamba nti katukole program Katonda ataaseeko baataasa. Ye program emisingi ebeerawo buli Monday to Friday saawa 2 okutuuka ku saawa 3 ku platforms zonna eza social media ate mukadde ke kamu. Nolwekyo mbaaniriza bwe tuvaako ng'emisingi ate kuba kuddako amawulire ku 3 omunnyo ku 3 gukuta akati. Tewakyali muntu mu ggwanga ateyunira amawulire ga salt ku saawa 3 wadde mu north gyoga tebawulira bulungi Luganda nabo kubabeera kubanga gakugirayo ensonga tetusunako busunyi tukulambululira. So twebaza Katonda atuwadde ekisa ekyo namwe okutukkiririzaamu. Alozi asibugingo gegange mu gyebale sirema kugibebaza newankubadde nga tewali ddembe lyagenda kukola. Ffenna tuli balwanyi, tuli mu kulwanagana na ndwadde eya COVID-19. Eddembe eryo nti ogende ku dduuka ogende mu tawuni gy'okolera teririiwo, naye ze ssaala ze tusaba nti Katonda nga bw'ali omulamu ate tuddemu tubeere nga bwe twali, tuwangule. Tulabyeyo Katonda bakituusizaako. Eggwanga lya Bungereza Prime Minister yalangiridde mu mwezi guno gwennyini bagenda kuddamu babeere nga bwe baali. Era bw'oba otunira emipiira finals za Euro 2020 olaba nti ebisaawe babijjuza, masiki tezikyali za nsonga, bakwata mu ngalo, bagwa mu bifuba. N'olwekyo obulwadde bwatandikira waabwe ne bujja mpola mpola, obanga gye byatandikira bikyuse, tweyongere kukkiriza nti ne wano bijja kukyuka. Tujja kuddamu tubeere n'embaga zaffe nga bwe tubeera nazo, tujja kuddamu tubeere n'okusaba kwaffe nga bwe tubeera nakwo, tujja kuddamu tubeere n'enkuŋŋaana. Luli twabateerako olukuŋŋaana nga social media nga tubajjukiza bwe tubeera mu Independence Night Namboole. Mwebale nnyo mwenna abatuwa feedback nga mwasiima era nga n'abamu bagamba ne kino kye tubadde twetaaga, baafuna okusaba okwo okuwanvu. Naye nga ekifaananyi kyali kiri nti twayagala kubajjukiza nti twaliko bwe tuti era tujja kuddamu ate ne mu kusingawo. Tuli bawanguzi n'okukirawo. Ekigambo kuwangula kitegeeza kulwana. Abatali kulwana twali kuwangula. Tosobola kujja kagebere masaza kabibere byalo ne mugamba tuwangude ebyalo bene bitwetolodde ekikopo ffe tukirina nga mwogera bigambo. Muteekwa okuwangula ebyalo bene bibetolodde, amasaza nga betusamba emipiira gy'amasaza Buddu ne bajojomya. Wangi tonyiiga kale ekyo kankireke. Naye okuwangula kye kisembayo olutalo lwe lusooka. Tosobola kusoosa kuwangula ate n'osembyayo olutalo, oba okutwalako obuwanguzi bwokka naye ng'olutalo tolwagala. So teekwa okukkiriza nti wajja kubaawo olutalo, era mu lutalo wajja kubaawo awangulwa, wajja kubaawo awangula. Ekyo njagala mukitegeere. Naye amawulire amalungi ge nnina gali nti newankubadde nga tuli mu field naye olutalo si lwaffe, olutalo lwa Mukama.
kubanga kati tetuli mu kukayanagana ne neighbor ku nsalosalo za kibanja, tulwanagana na mwoyo. We are fighting a spirit, and a spirit called COVID-19. So we should not fear. Our God is a mighty man of war, according to Exodus chapter 15 verse 3. Obanga batudde mu misingi kuwandiika wandiika okuva essula ya 15 olunyiriri olwokusatu. Katonda affe muzira mu kulwana. Era bw'osoma okuva essula ya 15 okuva ku lusooka okutuuka ku lw'ekkumi awo ojja kulaba kye yakola Abamisiri abaali balondoola abaana ba Isirayiri nga Mukama basumuludde, nga bajje mu busibe bwa myaka 430. Tewaliwo kitandika ne kitakoma. Kimu ky'olina okusaba, Katonda akuteeke mu bajulizi abalamu abalyogera nga bwe kyali era nga boogera bali mu bulungi bwa Mukama. Wangi saba kimu kyokka, embeera ne bwekalu beetya ng'okyali mulamu, tokkiriza kwatula kulemererwa, tokkiriza kwatula kuwangulwa, tokkiriza kwatula kufa, tokkiriza kwatula kwavuwala. Obanga twali akukutte kukukategorizingira mu bawanguzi, gwe weekwate weeteeke mu kategore y'abawanguzi. Mu linnya lyani? Mu linnya lya Yesu. Kitaawo alinga owange twali abamanyi. Okay? Twasomye jjo Ecclesiastes chapter 9 verse 4. Omubuulize essula 9 olunyiriri olwokuna. Today tulukebere balukuteereyo, nze nabikuddewo dda, balukuteere ku TV. Omubuulize essula 9 olunyiriri olwokuna. Lugamba bwe luti, kubanga eri oyo agattibwa n'abalamu bonna waliwo essuubi. Wangi kubanga eri oyo agattibwa n'abalamu bonna waliwo essuubi. Bw'ogattibwa n'ekibinja ky'abalamu waliwo essuubi. Bw'ogattibwa n'ekibinja ky'abawanguzi waliwo essuubi. Bw'ogattibwa n'ekibinja ky'abagagga waliwo essuubi. Tutegeregana. So jo twayogedde ne nawulidde nga kabuzeemu. Bayinza okuba nga bakwetoolodde ebigambo bye boogera tebikugatta mu balamu. Gwe weerangirireko obulamu. Bayinza okuba nga bakwetoolodde ebigambo bye boogera tebikugatta na bagezi. Gwe weerangirireko amagezi. Ekyokukula nga bakugamba oli musiru, olina omutwe mukalu, era gwe weetisse bwetisse nsujju, and so forth and so on. Toyingiza bigambo byabwe mu mutima gwo. Ebigambo kaba byogere naye nga gwe bikuyita ku mutwe. Kye kigambo ekituufu e Masaka kye boogera nti oli babimugambe ne nga byonna bimuyita buyisi ku mutwe. Kabikuyiteeko buyisi, tobitwala. Ate waliwo abantu be bakwata ne babagatta n'abawanguzi, ne babagatta n'abalungi kubanga baganzi babaagala, naye ng'ate be bagattayo ate tebajaayo, ne bakukakaatika ewantu naye nga tojaayo. So n'olwokuba nti bakupampalinga embeera embi bassebo ne bannyabo, ebimu ku birungi byawe nabagambye nti twetegerezenga ebintu nga tulaba positivity other than focusing on the negativity. Ekirungi ekiri ku mbeera embi ekola abantu n'ebagumya. Wangi
era eno lockdown ey'okubiri etunyiga naye kubanga twayitako mu lockdown esooka tuli bagumu okusinga bwe twali oba tutegeregana. So embeera embi ekugumya, embeera embi ekukolamu omuntu gwe bataasuubira. Era ojja kwekanga nga abagagga bagenda kubeera bangi oluvannyuma lwa covid, kubanga abantu bangi abategedde amakulu g'okuseevinga oluvannyuma lw'okusitaavinga. Kiwandiike, abantu bangi abategedde amakulu g'okuseevinga oluvannyuma lw'okusitaavinga. Enjala bwe balumye buli omu najjukira n'akasente ke yasuula, najjukira akasente ke yasaasaanya obusaasaanya. Do you understand? Kyobera boluusi omuntu baba anyigiriziddwamuuko ng'akasente keekutekutemu akubanja n'okubanja nga bale tena ekyakubanja naye guli gwe sikubanja. Bw'owulira ayogera bw'atyo manya nti embeera emukutte etandise okumuteekamu essomo lyayo. Abamu abane be yali abanja naye ng'embeera nnungi nga yabeerabira. Kati bw'akugamba nti naye olinsasula ddi, awo gw'omulaga nti abadde akubanja. Nakugamba nti nkyanoonya embeera naawe ogiraba nga akuwandiika kati aha oyo mubanja. Oba otegere kye ŋŋamba? Ya embeera bw'eba nnungi mu maka abantu beerabira ssente mu masuuti. Wangi embeera bw'eba nnungi wabeerawo relaxation awo. Abantu beerabira ssente mu jiini, beerabira ssente mu ngoye. Bw'oba gwe weeyoleza ogenda okulaba ng'ogudde ku ssente naye ng'obuze zonna ziteekamu ddi. Bw'abaawo akuwoleza bw'aba akusaasidde osanga yataddewo zaataddeawo. Naye mu kaseera ke tulimu abantu ensawo bazifuula. Okimanyi tolina ssente naye empala okugijjamu nti bagenda kujooza wadde tolina ssente. Okebera ensawo zombi ez'omu maaso n'okebera ensawo ey'emabega n'ofuula n'okunkumula n'okunkumula. Amakulu gaakyo nti amagezi gazze. Kubanga ziri ze walekangamu zaalinanga kye zisobola okukola ekisupportinga future. But now that you are suffering, your hidden brains are now awake. Obwongo bwo bubadde butakola kati bukola. Nabagambe emabegako eri nakati mbaddiramu nti ebiseera eby'omu maaso bigamba kimu kyokka nti ndokola leero nange naakulokola enkya. Wangi ebiseera eby'omu maaso biwulira olulimi olu ndokola leero nange naakulokola enkya. Ndowoozaako leero nange naakulowoozaako enkya. Nteekaako omwoyo leero nange naakuteekako omwoyo enkya. Mbireese mu Luganda oluzungu oba naye abitegedde. Your future understands only one language. Save me today and I will save you tomorrow. You save for your future will save you. Kakati nga bw'olaba abantu baleka ssente mu ngoye era bwe batyo basupportinga n'embaga ze batamanyi, bwe batyo baziika n'abafu be batategeera, bwe batyo bagaba amabugo ne contributions bye bataliiko, bwe batyo bagula omwenge nga bagulira be batamanyi, bwe batyo bwe bazoonoona, bwe batyo bazikwata n'ayagala akabuga kamutegeere n'aziwaayo. Baserebu bali mu kibuga muno Kampala basobola okwetikka ekibuga nga bakutte ku ssente
Katonda wange abamawulire ne bakuŋŋaana ng'emmeeza zijjudde ssente ne balikodingayoko ku butambi nga bali mu bisenge byabwe ng'akasente kajjudde awo wansi wonna ku buliri nga babula okuzimbayo ennyumba nga bulooka yaayo ssente ne bazitambuza ne wayitawo akaseera katono ogenda okulira nti abadde mu nju mpangise. Kiki ekibaddewo? Nannyini nnyumba abaagala bweru. Ogenda okulira ng'omukazi omulungi gw'abadde alina nga naye baateŋŋanye. Mukazi omulungi ng'ali mu kkuba atambula ayomba buyombi. Oyo gundi talina buntu bulamu. Era gundi yakola bw'ati ne bw'ati. Ogenda okulira ng'emisango gisituse. Ssente yamutuma. Abakozi nga bagamba yatuleepinga. Naye nga ssente takyagirabako. Kubanga yatunula ku lwaleero n'atatunulira future. You save for the future and your future will save you. It's the only language that the future understands. Save for me today, I will save you tomorrow. Or I will save for you tomorrow. Or save me today, I will save you in the future. Kati mu kaseera kano nga tutudde tetugenda kuyiga bukodo naye tugenda kuyiga obuvunaanyizibwa. Kiwandiike mu kaseera kano nga tuli ku muggalo Solot Media yeewaayo kuweereza era nga tukugamba ebigambo ebitasosola oba oli mulokole oba toli mulokole nga tutudde kati omira n'amalusu ng'ojjukira soda gwe wayiwa obuyiyi. Ya wasaanukula eccupa soda n'omunaaba ojjukira emmere gye wagula mu restaurant naye olw'okwagala okweraga n'osunako. Mu abaana ab'obuwala abalenzi abali babatwala out tebakyalabika babaggalirayo ewaabwe. Kaakati olowoozaamu amaaso ne gadduka paka mu restauranti paka ku mmere gye walekawo paka ku kasasiro ko baagiyiwa. Some of the lessons that we are learning in the lockdown is to be responsible people. Ebimu ku bye tuyiga mu kaseera kano aka lockdown kubeera abantu ba buvunaanyizibwa. Era bw'oba owulira, era bw'oba ng'olaba, era bw'oba nga weetegereza abantu abo in quotes be bayita ab'obuvunaanyizibwa, naawe ne bw'oba oyogera oga nti gundi mutuyambe mutuwe ku mmere. Ab'obuvunaanyizibwa balinawo emmere eyaabwe ate ne bw'oba okaaba era bw'okaabirira. So saagala tuve mu lockdown eno nga tetuyize. Learn to save for your future. Leka kubanga ozuukuuka ku makya n'ogenda n'okola oba okola mu kirombe oba olipoota oba ovuga booda naye nga n'okwatulako weegatta kwabo abaayavuwala. Affe tuli banaku, affe tuli bantu ba wansi, affe tuli baavu, ffe ensi yatukubakuba dda naye nga osobola n'ofunayo emitwalo ebiri olunaku naye kubanga perception yo engeri gy'obitegeeramu egamba nti ensi yakukubakuba dda ebiri gikuyitamu buyisi. Katonda lwakusaaside n'akuwa 5 zikuyitamu buyisi. Mubamu ne lw'okwasa 17 ne zikuyitamu buyisi. Mulimu ne lw'okwasa 8 oba 5 era ne zikuyitamu buyisi because of the perception, engeri y'obitegeeramu.
wegatta wekka ku ttiimu enkyamu oba bajja bakikuzimbamu okuva obuto ne bakugamba temulina mugaso muli banaku ennaku ebaliko eyoza lumonde and so forth and so on eyabafuuyira emmindi manya yakola atya eyabaloga mukazi muyima amanya atudde ku kisaabo kwega n'obeera awo nga omutwe gwo ogujjuddemu gasi yoyo n'obeera mulamu naye ng'olinga eyafa nkiddemu omutwe bw'ogupakiramu gasiya obeera mulamu naye ng'olinga eyafa. When you feed your mind with rubbish, your living does not make sense. Do you want me to repeat that? When you pay attention to rubbish and feed your mind with rubbish, your life does not make sense. You live a useless and a senseless life because of the perception. Kati omubuulize essula ya 9 olunyiri olwokuna twalusomye nejjo nga tunoonyayo kali oli ke yambuuziza yakambuuza luli nti wali oyogeraawo mu misingi noga nti tutwale kale ekyolunyiri lwa bayibuli nti embwa nga nnamu esinga empologoma enfu. Nansaba kubanga communication yange nagibawa ng'ayagala bwenkomawo mu misingi mbawa olunyiriri lwa bayibuli olugamba nti embwa nga nnamu esinga empologoma enfu. Lwe lunyiriri oli mu mubuulizi mu magezi ga Sulemaani essula ya 9 olunyiriri olwokuna. Ecclesiastes chapter 9 verse 4 wagamba bwati tudemu tukebereyo kubanga eri oyo agattibwa n'abalamu bonna waliwo essuubi kubanga embwa ennamu ekira empologoma enfu obulungi. So nkyali katundu akasooka kubanga eri oyo agattibwa n'abalamu bonna waliwo essuubi. Kyobalaba bw'ova mu kyalo examples nja zimalayo nja kuze exhaustinga. Bw'ova mu kyalo n'ojja e Kampala oze eneesubirwa okubeerayo okokka sente ab'omu kyalo nga bateeka essubi lyabwe mugwe ya kati gwe gw'omanya bw'otoba ng'oli eno Kampala naye nga n'abazadde mu kyalo bavimba bagamba omwana affe ali Kampala maama ne bw'alwala oba jjajja oba taata bagamba naye ow'e Kampala musooke mugambe. Omukadde ne bw'afa kisoundinga prestigious kiwulikika nga kyakitiibwa okuba nti tebayinza muziikirawo okubanga ab'e Kampala tebannaba ki tebannaba kujja. Kampala ine eddala lyatwongerako kubanga akugatta n'abo abali mu central business area. Wangi naye bw'otuuka eno tibibeera byangu nga baba birowooza naawe tibikwanguyira nga bali obirowooza mu kyalo naye tosigala nga bwe wali wagattibwa n'abalamu gye bali wagattibwa n'abayinawo ku kantu gye bali wagattibwa n'abalina bizinensi gye bali. Katonda bakuyamba n'ova mu kyalo n'otoggukira mu bannamba lujega n'oggukira mu bantu ab'omuzinzi oyinza obutamanya nako nti mu kibuga mulimu n'ababonaabona abalala just in case nga bakuleese bakuumuziza wa mugagga akuleese mu kikuubo ate okolawo emyezi 6 n'agane n'akufunira passport ate gone oleeta ebintu bye Malaysia goleeta ebintu bye Italy ne Spain nawa obulamu ne bukutandikirirawo. Waliwo akantu akatambula ke baasala mu njiri gye mbuulira nti omuntu bw'alinnye ennyonyi
taddamu kutegeeranga gwowo bigere. Experience and exposure ey'omuntu eyalinnye ennyonyi n'agenda mu mawanga tebagitunda ku university. Kiriza obagaana obanga bakuzaalidde wano ng'osomedde wano ng'okulidde wano ng'otikkiddwa diguli ozirina naye nga tovangako mu Uganda, omwana yagenda e Buwarabu okuba ekyeyo ayina kyakusinga ekitali atakiti ku diguliyo. N'olwekyo bulijjo yaayaniranga okwegatta ku balina eddaala. Oba onoobitegeera naye ate nga wasiriwala ky'obutabitegeera. Olunyiriri lugambye lutya? Omubuulizi essula 9 olunyiriri olwokuna. Kubanga eri oyo agattibwa n'abalamu bonna waliwo essuubi. Batandika okusuubiriramu ab'omukyalo. Kankirinyise Levo, gamba ni Musumba Bugingo kirinyise Levo. Bw'otuleka Kampala n'ogenda e London nga naffe otukankanya. Wangi kasita otuleka Kampala n'ogenda n'olinnya ebbaati naffe ate tulabanga eyo gy'oli ewali essuubi. N'olwekyo abamu ekibabonyaabonyezza ennyo mu lockdown wali weegatta n'abantu abakyamu, weegatta n'abantu nga tebalina kye bakugattako wabula bakutoolako, n'essuubi lye wava nalyo ewaka nalyo lyakugwamu. Wayingira ekibuga n'odda mu bigurupu by'abannabyabufuzi, wayingira ekibuga n'odda mu bigurupu by'abatamiivu, wayingira ekibuga n'okwatagana n'abakyakaze n'abadigize. Wave ewaka ng'ogenze nga booda ogibaze bulungi era ng'olaba mu myaka 3 ojja kuba oli wa ddaala ku ddaala. Naye watuuka eyo n'okwatagana n'abenzi era ogwa mu kategole y'abali be batasobola kuwa namba ya simu kubanga ojja kwana. Akasente akatono okwokola akandibadde keegatta mpola mpola mu kaseera bwe kati n'oba nga toli mu kudooba. Ulira Oluganda. Mu kaseera bwe kati n'oba nga todooba nga todaaga kabadde nga akagwera mu bawala. So waliwo akantu ak'okwebaliza Mukama mu mbeera gye tuyitamu kubanga tufuna akakisa okwekuba mu ttooki. Essuubi lyo walisuula wa? Ebirooto byo wabisuula wa? Ebiruubirirwa byo wabivaako ddi? Wafuuka ddi munnabyabufuzi? Wafuuka ddi omwenzi? Wafuuka ddi omunyiwa enjaga? Wafuuka ddi lujuuju? Oteekwa okwezuulamu omuntu oli yali alina ebigendererwa. Oddemu. Obulamu tebukoma ku bizibu, obulamu buddamu ne butandika. Life is all about moving on, starting again. Jona bagambye nti buli ali obulungi ebigo bya yagwa emirundi gye bamufera abantu basirika. Gwe abantu bafa kisiiri n'abalamu n'agamba nti badde busiru bwani n'aga nti bwange. Okay. Bwe mbagamba nti sente zonna bazinzibyeko mu kibuga ani anazinkompensatinga tewali n'asirika naye n'amanya nti ekyo nakigwamu. Either bamuguza mpewo, bamuguza poloti ya mpewo, bamuguza ebintu business yali yakukuta okutokeberanga afunyemu mitayimbwa afunyemu bubaawo. Abantu abali bagenza okugula radio mu kibuga ne baba waamu bloka omugezi asirika kusinga okudda ku kyalo n'olokompoka. Osirika. Life is a teacher.
a good teacher or a bad teacher, it depends on the student. Obulamu musomesa era buyigiriza bingi bw'ossaayo omwoyo. Ne mu kaseera kano tuli mu kuyiga okubonaabona kw'abasinga obungi kati abali ewaka si kye kyali ekigendererwa ky'olubereberye. Embeera eno yandikusanze oliko bw'oli naye wagattibwa na kibinja ki? Weegatta na ttiimu ki oluvannyuma? Kiki ekyabaawo? Time to reflect. Kiki ekyabaawo? Abagenda okusoma abamu babivaako. Abazadde ne basigala nga balowooza nti omwana asoma. Mukwano gwange yali alowooza nti omwana we agenda kutikkirwa mu batikkirwa, kumbe tasomanga nayo. Naye bwe byamala okuzuuka omwana ne yeenenya, abazadde sente ne baddamu ne bawaayo endala n'asoma. Bino ebya COVID bye bimutaataaganyiza naye kuno abadde agenda kutikkirwa ebiriyo. You can change. It's not too late. You can change your behaviors. You can change your characters. You can change in everything. Obuzibu buli mu kwegatta n'abakyamu. Obuzibu buli mu kwerangirirako bikyamu. Enkya nja kwogera ku mutima. Leero kanneeyongera okukkaatiriza ku lunyiriri luno. Omubulize Essula 9 olunyiriri olwokuna. Lugambye lutya? Kubanga eri oyo agattibwa n'abalamu bonna waliwo essuubi. Kyegambye bwe weegatta ku bali mu kibuga ab'e mu kyalo nga basuubira. Bw'otuleka mu kibuga ne weegatta ku bali e London ng'eno mu Uganda tusuubira. Bw'otuleka mu kibuga ne weegatta ku bali mu Amerika ng'eno mu Uganda tusuubira. So nga ate singa weegasse ku bali mu kkomera tetulina kye tusuubira. Wangi omulala wagendera e London ne tumubeeramu n'essuubi. Gwe baba bakutte bukwasi ne bakkuba eruzira ne bakkuba ekitalya tetulina kye tusuubira. Abazadde bamanyi okulangira nti oyo atusaze afudde newankubadde nga mulamu. Olwaki? Olwa guruupu. Ebigambo ebyo naffe bye twanyoomanga nga tukyali bato nga tulowooza oba bakadde babaaki. Bakubulira nti emikwano gy'oli nagyo mifu naye nga towulira. Okutuuka legikusuula mu mitawaana n'obeera mu kkomera oba ne bakkuba amasasi ne bakumenya amagulu n'olyoka otandika okwejjusa n'oliguleetinga naye nga by'oliguleetinga tebikyakutaasa. Some of you bospendizeeko sente nyingi, gurupu mwofiiriddwa sente zo zonna, kati oyagala ne gavumenti ekuyambe naye gurupu eyo tekucekinga nako tekunoonya nako tebigikwatako. Nabagamba nakati kembaddiremu ndowooza amaliriza ekitundu ekisooka, buli gw'olaba ayonoonese waliwo ali emabega we. Wangi kiwandiike oba tokiwuliranga. Buli gw'olaba ayonoonese alina omusomesa, na buli gw'olaba ali obulungi ali emabega we. Tosobola kubeera bulungi nga teri ali mabega wo. Everyone has a mentor, either in a bad way or in a good way. So abaana abali abalungi, abaana abali abagezi mu masomero, abaana abali baddalingi mu bazadde baabwe bali mu njaga kubanga luwe yagibayigiriza. Abaana abalinga abasiru, abaana abali awo nga ne bazadde baabwe tebabenyumiririzaamu bakabaka mu busuubuzi kubanga waliwo ababayigiriza. Oba okitegedde? Kano akaseera k'omuggalo kakutwawula n'abantu bangi.
main objective kulwanyisa covid naye ate gole yaffe kwekebera wekebere abamu mwadenga temwebakanga tonywedde walagi kati ebbala bazigala wadde abamu babaguza ne bagufuna naye ofunamu ki abamu baali bamanyira nti ewaka balina kudo basaawa meka naye kakati odda yodda wadde walaseewa wetololerawo mpola awo naye njagala enkyaba nakomawo nja kubebaza emirimu wadde emirimu migale naye ngenda kwebaza omulimo gwa mulundi ogwo gwakwekuba mu tooki n'otandika okweteekulula mpola omutima gwo ne gugenda nga guta gurupu za wali wakwatagana nazo era ng'ogamba nti omuggalo guno nga guvuddewo kati nyina new direction omuggalo guno nga guvuddewo nyina kati direction ndala toli mwavu naye gurupu gy'oli nayo tewandibulidwa mmere tewandibulidwa kawunga naye gurupu gy'oli nayo tewandiremeddwa kusasula rent naye gurupu gy'oli nayo ogenda okwekanga nga ekikosi kye wayingiramu kikufiiriza kinene kosigazaawo ke katono naye nako tekaliiwo Alozias bugingo gegange kamba twaleko mu break katono nnyo nayo gyetegereze era ogiwulirize n'obwegendereza tugendako mu kalango ka buvunaanyizibwa bwe tukomawo tuddemu tugende tumaleyo olunyiriri lwaffe tovaawo kankomewo Soul Television Femunyo Erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe abooluganda. Mukama yebazibwe atukuuma, Mukama yebazibwe atulabirira, Mukama yebazibwe atugabirira, Mukama yebazibwe atulwanirira. Yebazibwe oyo atuwa omukka ogw'obulamu. Yebale kubakuuma, yebale okubakuuma abali ewaka nga temuvaawo kubanga n'emirimu jaggalwawo. Yebale okubakuuma abava ewaka abagenda okubaako kemuyiiya amakampuni abamu gakyabakkiriza okubanga mugenda ne mukola. Yebale Mukama abakuuma amagenda ate n'amadda yatulabirira. Yebale abakuuma naddala mmwe be bagamba nti muli ba essentials abayina emirimu nga gikyakolebwa n'akukuuma n'ovaayo nga tokwatiddwa bulwadde buno. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mwebale abakwata essaala, tukwate essaala tugenda kuwangula embeera eno mu kaseera katono. Katonda agenda kuba atuwangulidde ffena be tubeera mu mwoyo gwe gumu ne tugamba nti apaana endwadde katugiroopa eri Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Kiseera kijja kutuuka nga abadawunisizingibwa nga ne mumukomyewo mu akampuni okukola. Kiseera kijja kutuuka nga abaggalirwawo mwenna mukomyewo okukola. Tusaba Katonda atugulirewo eggwanga. Ensonga nendeese ensonga nkulu. Bannaffe bangi bagenze naye ffe tukyali balamu. Bwe tuba tukyali balamu kitegeeza wakyaliwo ebyokukola. Salt Media egenda maaso n'okubaweereza. Salt Media egenda maaso n'obatuusaako enjiri ate n'amawulire agagenda maaso mu ggwanga. Emikutu gyonna omukaaga 107 Salt FM Kampala, 98 Salt FM Busoga, 102 Salt FM Mbale, 97 Salt FM Mubende, 9 Salt FM Fort Portal, 95 Salt FM Mbalala, kwogatta ne Salt TV okuvira ddala ku free to air, ku StarTimes eya antenna, ku StarTimes eya dish, ku Zuku dish yayo, ku Azamu dish yayo, ku Go TV paka ku DSTV. Twasigala tugenda maaso.
lwaki ebyo byonna mbyogedde nga ngamba nti gwe alina endagaano ne Mukama era akyakola oba gwe basindika ewaka naye ng'omusaala gwo baguweereza oba mu kitundu oba mu bulambalamba bwagwo, endagaano yo ne Katonda ginyweze. Ekimu kye eky'ekkumi n'ekiweebwayo kiweeyo ng'okijja ku ntobo y'omutima gwo. Tolina ngeri yonna gy'osobola kusasulamu Katonda olw'ebyo by'akola. Emirimu gyaffe gyo mugimanyi, Salt Media Group of Companies teyaayaanira bulango, newankubadde nga bonna abalina ebirango bagimanyi nti yeesinga, bagimanyi nti ewulirizibwa, bakimanyi nti egobererwa. Bandyagadde nnyo baleeta ebirango, naye twasalawo okuva ku lubereberye tetutwala buli ssente ejja. Twekenneenya nnyo ssente ki gye tugenda okutwala, era bwe tugitwala gwe tukulangira tukuwaaki, kiki kye tuba tukuweereza. Ekyo kye tukuweereza ky'otusubiramu naffe okulanga gy'oli, kireeta obulamu oba kikosa obulamu. So obulango obungi bubeera ku bbali ne tubugaana, ne tugamba katutambule. Mu ngeri eyo House of Prayer, mikwano gya House of Prayer, mikwano gya Salt Media, bwe muwaayo ebimu by'ekkumi n'ebiweebwayo, bweto bwe tuddukanye emirimu egyo gyonna. Sayiti zonna nga bwe nzogedde, emikutu gyonna nga bwe njogedde, gisigala gisasula amasannyalaze, gisigala gisasula amafuta, gisigala gisasulira intaneti, gisigala gisasulira abakozi. Ffe titugobangako bakozi notatolo, tubatwalako obutuuza abamu ne bakola nga bali waka, ate oluvannyuma abo ne bajja ababadde wate nabo ne baddayo. Yenkola ndowooza entuufu, si ke kaseera okutuuka wano ne tugamba nti be tubadde tukola nabo bonna tubagobye kati ababadde bali emabega we ye yennyini abaana abeerawo atya. Nolwekyo njagala kusaba nti bw'obanga gwe osobola okufuna ebyenfuna nga bikyatambula bulungiko gy'oli, nyweza endagaano ye y'ekimu eky'ekkumi. Nzize kuwa engeri gy'osobola okkiwaamu nga tokalubiriziddwa. Abasobola okgenda mu Centenary Bank nga Centenary Bank yeekuli okumpi, gye tukuŋŋaanyiza ssente za Pentagon, gwe gy'oba otwala ssente z'ekiweebwayo n'ekimu eky'ekkumi. Nziramu asobola okgenda mu Centenary Bank nga yeekuli okumpi mu ggwanga lyonna, eyo gye tukuŋŋaanyiza ssente ez'okuzimba Pentagon, gy'oba otwala tayisi kubanga ya akawunti ekuli okumpi. Wandiika akawunti oba ng'ogyerabiddemu oba ng'ogijjukira, twebaza Katonda. Akawunti eri manya ga House of Prime Ministers International eri mu Centenary Bank, tukuŋŋaanyizaako ssente za kuzimba Pentagon, naye bw'ebanga yeekuli okumpi nga gwe okyayinawo kacyansi k'okukola, endagaano yo ne Katonda ginyweze. Bassebo ne bannyabo, ekimu eky'ekkumi omuntu ayinza olowooza nti kyandimuyiiridde ssente zokka kubanga Mukama agambye okuggula bituli by'eggulu n'akuyira omukisa n'otabako na bbanga woguteeka. Naye n'okuba ng'otambula ng'oli mulamu munogoka abantu gye banogokamu, Katonda ddala abagguddewo eggulu n'akuwa obulamu. Nolwekyo kiwulire ku mutima gwo, oteekengayo ekimu ky'ekkumi kyo, ofunye omusaala gwo, oba otunda, oli mu ba essentials, bakuweereza ekintu, ekimu ky'ekkumi kikulu nnyo, kiddukanye n'emirimu gya Katonda, naawe ne Mukama n'akukumira eyo ng'oli mulamu. So akawunti yaffe mu Centenary Bank eri namba 31 0 emirundi 3 6 00 6 1 eri mu manya ga House of Prime Ministers International eri mu Centenary Bank. Akawunti ey'okubiri obanga Absa Bank ekuli kumpi ng'olina ekimu ky'ekkumi oba ekiweebwayo, akawunti eri mu manya ga House of Prime Ministers International eri mu Absa Bank, eri mu Uganda Shillings, eri akawunti namba 600 29 7
680 emu njiddamu account eri mu Absa Bank mu mannya ga Supreme Ministries International ya Uganda shillings eri account number 600 297 680 emu. Oyinza ogamba nti nze njagala kuwa kimu kya 10 naye ate kiri mu dola. Account ya dola yo tulina eri mu Absa Bank eri mu mannya ga Supreme Ministries International eri account number 600 479 3410 njiddamu account eri mu dollars eri mu mannya ga Supreme Ministries International eri account number 600 479 3410 zezo account 3 zengabye. Katonda akuwa omukisa bw'obanga okyayina wakadirisa akayingiza teweerabira ndagaano yo ne Katonda, ne Katonda anaatuukirizanga bye yasuubiza. Ffe abasobola okubaako ke tukwasa tubere beesigwa n'ebimu by'ekkumi n'ebiweebwayo, ate nga betusabira bannaffe, nga betusabira eggwanga liddemu lyeggule, buli muntu asobole okubanga addamu okubanga akola. Teweerabira nti ako okoofisaawo gabanako n'abantu abalala. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu, ekigambo nga bwakitadde ku mutima gwange nkibuulidde abantu, era nakusabye nti okiteeke ku mitima gyabwe bakole kye bateekeddwa okukola. Nkwegayiridde abali ku Salt TV, abali ku Salt FM zonna, nga kiyingidde mu mitima gyabwe obabalira omukisa okuva ku bigere bye batambula ogenda ku akawunti ezo okutayithinga n'okuofaringa. Naffe eno nga tutambuza emirimu, naawe otambuze egyabwe n'obulamu bwabwe obuteekeko olukomera. Kino ekiyita kibayiteko kigende mu linnya lya Yesu. Basimatuke embeera yonna ey'endwadde, embeera yonna ey'okusoomoozebwa, obateekeko bamalayika abasiisira okubakuuma. Si gwoyogera nti abantu bakunyaga naye bakunyaga batya, n'ogamba bakunyagako ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo, n'ogamba naye baleete ekimu ky'ekkumi ekiramba balabe bw'otoogula ebituli by'eggulu n'obayira omukisa ne wataba na bbanga we gulijja. Mu mukisa taata mwe muli obulamu bwe tulina. Bawe omukisa mukamange taata abo abakyasobola okubaako kye bayingiza. Tuggulirewo eggwanga lyaffe Mukama, n'abo abatalinamu wadde ekikumi nabo baddeyo bakole. Era nsaba omutima omulungi okubuna eggwanga lino ng'oyo alina kayingiza bw'ayawulako ekikyo nga Mukama n'afunako ekikye ekisigadde wagabane n'abooluganda. Nkirangiridde ng'omusajja wa Katonda mu linnya lya Yesu, otuwe obuwanguzi, otuwe obuwangaazi. Amiina. Mukama akuwe omukisa mu linnya lya Yesu. God bless you. Soul Television Femunyo ikeyo mukulikireyo ddala mu kalango ako byekoogedde sisobola byongerako. Tuzeeyo omubuulizi essula ya 9 olunyiriri olwokuna. Bannange mwebale kubanga mutuwuliriza ate ne feedback tugyebaliza. Programu ya zino ennaku ekoleddwa yanga nti bwali oyogera awo wagamba nti obulamu kye kigambo ekisinga obukulu. Waakiri tugendere ku lunyiriri oluli mu Bayibuli olugamba nti embwanga nnamu esinga empologoma enfu. Kale feedback neveeye wammwe olingaaga nti tuwa olunyiriri bw'okoma mu nsingi enkya. Naye olunyiriri lutuviridde mu Bible study ennungi. Twongera okutegeera Katonda ate twongera okutegeera bwe tubeezaawo obulamu. Omubuulizi essula 9 tugende butereevu mu nnyiriri olwokuna. Kubanga eri oyo agattibwa n'abalamu bonna waliwo essuubi. Kubanga embwa doga, kubanga embwa ennamu, ekira, empologoma,
enfu obulungi nkogedde nkatwala mpola mpola nkatwalidde mu slow motion kakugweremu lekerawo okuvumaganya obulamu bwo wanji lekerawo okutwala obulamu bwo ng'ekitagasa lekerawo okuttatta n'obulamu bwo naawe okimanyidde ddala nti there is no smoke without fire. Kakati bw'osika sigala ono oba kyonna kyonna ky'osika oba shisha oba biki n'okomyawo omukka bwe tolaba nti mu ndoola esseeyo omuliro amawuggwe gamaze oba okitegedde naye nga bwe nagambye nti bw'ova eri gye tubonaabonera mu byalo n'ojja eno eri basigaza essuubi naye basobola okusigaza essuubi naawe ojja n'essuubi naye mukwano bwe weerabira ennaku ye yakuleeta ne weegatta n'ekiguruupu ekifu ng'obulamu bukomyawo. Njagala tugenda okuva mu lockdown nga tofaayo ku public opinion, tofaayo ku birowoozo by'abalala bye bakulowoozaako. Bangi abagenda okulowooza nti weeraga, bangi abagenda okulowooza nti weewulira, bangi abagenda okulowooza nga bwe baagala, naye tobalaga attitude naye tobongera budde, kubanga obawadde obudde bungi ate ne bukufaako n'obeera ng'oli mulamu naye ng'obulamu bwo tebugasiiza. Abaana ab'obuwala ababonaabona n'abaana si be baabeezaalamu, naye ye yakwagala nga tamanyi nti toyina mpisa, ate si bw'otyo bwe wali. Muganda wange Bugembe yayimba oluyimba tewali muyaaye wangi tewali lujuuju, ensi yakulimbalimba. Katonda akwetaaga, nabagambye kye twetaaga wano kati kuyitawo nga tuli balamu, naye buli lunaku baako essomo ly'oyiga. Buli njala ekuluma lowooza ssente gye wayonoonera mu bintu ebitagasa. Buli njala ekuluma lowooza ku ssente gye wanywamu ebitakugasa, emitali mu vitamini n'akamu. Oba okitegede kye ŋŋamba? Buli njala ekuluma, buli mbwa lw'owulira ng'ekuli bubi, kirowoozeeko. Olowooza ne by'osobola okukyusa mu bulamu bwo. Kikyasoboka. Osobolera ddala okukyusa. Okola choice. Nabagamba mu njiri yagalanga abantu bonna eryo tteeka lya Katonda, naye bonna tibabeera mikwano gyo. Mikwano gyo gw'ogironda. Katonda tatulondera mikwano, ffe tugironda. In fact tuteekwa okuzimba enkolagana ne Katonda nga bw'ofuna omukwano n'owulira nga alabika agenda ayingira mu mutima gwo era nga alabika akugasa, byayogera byonna bizimba. Abalala bwe bagambira bannaabwe ku lw'omukaaga nti bagende ku beach nga n'emmotoka bapangisa mpangise, yakugamba kugenda kunoonya ttaka lyakugula. Owulira ayingidde mu bulamu bwo, kasookedde ajja waliwo kyeweegaseeko. Tuteekwa okutuuka ku ddaala ery'okusaba Katonda emikwano emirungi gireme genda. Tuteekwa okutuuka ku ddaala ery'okusaba Katonda emikwano emibi gigende. Tukyali ffenna. Abantu titwagala bafe, abantu twagala babeereyo nga balamu. Niye bagende wala, bagende wala. Kiruma okubala emyaka gy'okoledde kati ng'oyitibwa senior, ng'oyina seniority mu civil service, ng'oyina seniority mu corporate world,
ninga tulina kyolina mukaseera nga kano ng'owulira n'ensonyi naye nga tulina kyakkola ng'osabiriza bajuniya. Why? Kubanga wagenda ku status ekigurupu mwe kyakuteeka nga tojaayo. Tubulamu omulembe guno okubeera n'obugumiikiriza, okukkiriza obeere ky'oli, oleme okubeera ky'otali. Kuba akafaananyi oli waka oyagala bakuteeke ku ssente z'okugaba ez'okuba nti bagabira ba vulnerable, naye ng'obadde otambuliranga mu self drive. Wangi otambulira mu self drive, emmotoka empangise. Abatamanyi self drive teba mmotoka yo mugipatana ebeera ya wiiki oba ya mwezi, gwe weeteramu amafuta gw'ogikanika, oli agigula n'azijja mu basiru. Oli alowooza nti wagaggawala. Self drive bakola ne choice n'akyusa n'adda mu ndala. Self drive bakyusa n'obunamba. Otegerera ku oyo nti ennamba zafulumya endala naye nga zaavuga siisize. Apartment gyalimu ya buseere, omukazi gwalina wa bbeeyi, gurupu gyatambuliramu tegambikako, kati lwotegeera levo yo. N'atera okumaliriza emisingi gya leero tonyiigira. Naye n'embeera etuwa levo. Wangi eno embeera etuwa levo. Wagenda mu saaluni kuyiiya bulamu, ate obusente bw'okolamu obugabira abawala bw'osalako enviiri. Naye bwe wali ogenda mu saaluni ekibalo kyo kyali ki? Bayibuli egamba mu Zabbuli ya 11 olunyiri olwokusatu nti emisingi bwe gibanga gizikirizibwa, obanga emisingi girizikirizibwa, kiki omutuukirivu kyayinza okukola? Literally oddayo buzi ku misingi. Wangi oddayo buzi ku foundation, oddayo buzi ku misingi. Waliwo wakoma okubeera omutegeevu, wakyakulinze. Amagezi begakuddamu ng'okola yutaani, ng'oddayo waliwo wakoma okutegeera ng'oddamu otandikiraawo. Kubanga you can imagine capital abantu gwe bakozesa mu saaluuni, abavubuka bana basala enviiri, kuwe weetabuwe weesiikola kutya obuntuntwawo butono, amagoba mangi okusinga capital, naye ne mubanga muli mu kategole y'abakateyamba. Wangi saaluuni ngimanyi. Bakubuulira bugingo olowooza tomutegeera. Egyo emirimu gyonna ngimanyi. Abatembeeyi sente n'ozimalira mu bamaama. Kati emaali gye wali olina mu kisawo etudde, kuba ne bwewandibadde bakuyitaayita mu kitundu tewali alina sente kuba nabo tebakola. So ng'ovaayo nga weewaana, twasisinkananga ng'ekintu okifunyeeko sente nnyingi, n'ovaayo n'onyumiza banno n'obagamba okubya omulogo. Oba ate ekyo kyakwatagana nga kitya? Era ng'oli bw'atunda leesu ku sente nnyingiko, oli abadde atambudde naye nga tuga nti waa oyo byamutadde dda yamaze dda okuba omulogo we. Ab'omu butale mugamba mukubya abalogo. Naye kati temulina sente. Programu olina giwuliriza ng'oli objective, oleme okulowooza nti oba eri yakuduulira. Kano akaseera abaana babajja ku masomero, naye ffe abakulu batusindika ku ssomero. Wangi kano akaseera wandiika abaana babajja ku masomero, naye ffe abakulu batusindika ku ssomero. Oh, obudde bwampeddeko dda, ab'amawulire nabo batuuse, sifunye kaseera kwogera katundu kasembayo. Omubuulizi essuula 9 olunyiri lwakuna akatundu akasembayo, kubanga embwa
ennamu ekira empologoma enfu obulungi gwapangapanga obulamu gwatali kintu nobody erinnya lye bakuyita mbwa kiri gy'oli okwejja mu kategole y'embwa ofuuke omuntu from a nobody, from a dog. Kigambo bakikozesa nnyo omunafu ne beguba mupiira. England bw'eba esaama ne Uganda bagamba esaama ne underdog. Oba okitegedde ggwe. Kiba kibi okuba nga eyafa nakati akyasingako kuba asigala. Amaka mangi bataata abaalimu Mukama yabayita naye n'ennyumba nayo mwagibambula. Nina famire gye manyi taata abalekera ennyumba y'amategula kati kuliko mabaati. Omugagga yajja n'abawa ssente n'abateerako ebbaati ettegula liri taata lyereka tirirabika. N'abawa ssente n'atwala ettegula lyonna n'abalekera ebbaati. Naye moroka zonna tuwakyaliwo ekola, naye bizinesi zonna tuwakyaliwo etambula. Empologoma yafa, embwa ze zaasigala, naye n'olwaleero zikyalimbwa. Misingi ngikomezaawo. Weezuule tugende mawulire. Soul Television, Femunyo.